amasimu banvuma buvumi. Mbugenda wetunde kasi oli muwala mulungi basobola okugula n'ofuna ssente z'okugula. Mufeza fezine ebyokukola tetugenda tunda bintu byaffe olw'okuba nga wamenye kasi gwe asoose okubeera omulema abalema bangi ffe tetulina ssente. Naye nga imagine omukazi oyinza okugamba mukazi muno mugenda wetunda ofune ssente z'okugulu. Olunaku olwaleero tuli eno ku mukono Magistrate Court tuzze okugoberera ensonga za mwana muwala Fatia Namwonge. Mwalaba mwana muwala oyo boyfriend we oba ex we bwe yakuba n'ayuza okugulu nga kati yeetaaga ku buyambi kufuna ssente kubeera nga ataasibwa okusaya bwako okugulu. Story twagikola, yes, netambula era ng'abasinga bwe bali bagamba nti obuyambi obusinga bujja kuva mu mateeka. Nesanyu nti abapoliisi baalaba emboozi eno, poliisi y'Emukono yalaba emboozi eno era omwami ono n'akwatibwa. Olunaku olwaleero tuli wano ku Magistrate Court abamuleese okubeera ng'atandika okwewozaako ku mbeera eno. Tetusobodde kubeera mu kkooti, abasinga abamawulire mumanyi waliwo ba magistrates abatayagala kubeera mu kamera. So bwe tutuuse ku kkooti, embeera yo ebaddewo, abantu bazze mu bungi okulaba nga bafollowinga ku nsonga eno, famire ey'omulenzi n'ab'omuwala abamubazze. Wabula ne batugamba we can't feel from inside. So essaawa eno tulinze kkooti ky'eneesalawo. Naye nga omusibe ye yakwatibwa 2 weeks ago, story eno we yarunningibwa era nga ne Fatia Namwonge olunaku olwaleero ali wano mu kkooti, ndabyeko ne sista we ne ba ankobe abamu. Era katusuubire nti kyonna kyonna ekinaavaayo kijja kuba kisobola okuyamba munnayuganda oba naawe ali eyayigirako ku mikutu gino egy'amawulire nti domestic violence ekintu si kyangu nnyo nga bw'okirowooza. Twaliwo ffenna mu bintu bya kwesikasika okubeera okwesikasika ndowooza ensobi n'ekijja ba minisitule nga bona otuula ku bodaboda nga tumanyi kiki kigenda kuddako nga mwesikasika naye gwe naye naafuna damage eyo bwentwala obuvunanyizibwa bwange bonna nentandika okukola buli kimu ekisoboka kiwuya naye ensobi gye nnakolamu ndowooza nange gye nnalaba naye nga ate era kiba kirina okubeerawo ensobi gye namugamba nti woobubonera bonna kuba tulina buli muntu okubeera nti omuntu akwata eyiye tusobola okuba nga twawukana kubanga ekinaddako nze ndabanga abantu ababajja okwetta obwezi era nga twawukane mu bulungi naye ng'omaze kubona kati bwe nayogera ku ekyo era bulijjo famire yange tekeyagala ongobeere ne mmaasi kugobye naye nkyogedde kijja kubaawo mu maaso eyo ng'oteredde mba nakatuuka bwe nti nga chairman ayingiddewo oba yandaba ku bboodi oba yandaba atya ng'ayingiddewo n'abantu ne taata oyo Umaru ng'azze n'abakyala babiri nga bazze ng'olwoyo Umaru takola ki taliiko nga batuuka nga mbagamba nsanyusa obbalaba nga batuula mu nnyumba nga bagamba ffe tetukyadde bizibu byebikoze ekibi ebituleese nga mbagamba mbadde mwagala tubayambe mu ki nga chairman ng'agamba ebyagwawo nabimanya naye mbadde nsaba togenda ku poliisi katutuule tukkaanye nga n'omukyala nga babeeraawo nga baŋŋamba nga bamala bamukubira ki essimu kuba ye yali already agenda kudduka nga bamukubira essimu nga bamugamba omukyala tumukakanyize ebya poliisi abivuddeko komawo weetonde gayi teyeetonda koba yadde sorry yagamba ngenda mujjanjaba neewaawo nanga atambula akola ki agenda. Oyinza okuba owulira obusungu mwala wano ku bintu bya pretty Nicole ne kafta kafta kati ali mu Komera myaka 3 ng'ali luzira mwana yali asoma S6 ebintu ebyo ebyokulwanalwana omukwano si mwangu kituufu si mwangu wabeerawo okwesikasika but never go beyond tosukkawo nnyo waliwo enkola nyingi nnyo z'oyinza okubeera nga osolovingamu ebintu bino eby'omukwano okusinga okudda ku domestic violence okubye mujjawo okubye omusajja omusanze ne mukyalawo mwekubye mwana muwala ono Fatia nga ye mwala wa mu vidiyo eri ayinza okufuna permanent damage oba n'okugula okusalwako
So chetwali tugamba nti no omwami ono bategeregane abenga asobola okumujjanjaba kuba twagendako ku police tetwaki reportinga nga tukyaba wadde time okubeera nga boogerezeganya kubanga ekikulu si kya kusiba nnyo omulenzi ekikulu kya kulaba nti mwana mwala ono fatya taswalwako kugulu kwe twali tumanyi basobola okusetolinga ne bafuna obujjanjabi obwenjawulo abenga asobola okubeera nga taluzinga kugulu kwe kuba oli ne wanaabeera mu Komera wanaona wabaluzi nzo kugula bafuse mulema. So twagezaako nnyo okulaba nga batuula boogere ensonga eno bayinza gimala batyanga tebatuuse na mu kkooti kuba ekikulu kya bujjanjabi wabula ndowooza ne bigaana so ensonga neesindikibwa mu kkooti musibe n'atwaliwo ekawuga ab'emukono bamanye ekkomera lya kawuga liri awo just opposite kkooti yawo kati olunaku olwaleero tuli mu kkooti nga tubagambye nti no tetugenda kubeera nga tusobola obaweereza ebiri mu kkooti olw'ensonga lwa magistrate munamawulire aba akimanyi nti tokkirizibwa magistrate asobola okugamba no filming ku nsonga eno so batugambye tetujja kukkirizibwa kukwata bifaananyi munda mu kkooti wabula tujja kumanya buli ekinaava mu kkooti era tujja kuba tukibatuusaako mwebale nnyo okulaba da final channel emabega kaawo babadde balaba da final channel mwana muwala Fati Namwonge mwamulabako we yali ayagala obuyambi okufuna obwenkanya kugulu omusawo amugambye senga tajjanjabibwa mu budde kwa kusalwako story ya following bwa era weeks bbiri ndowooza kati kakuteekako wano weeks bbiri kati mwami Umaru yakwatibwa onako olwaleero tubadde ku kkooti emukono ng'ensonga za Fati zitandika okubeera nga zigobererwa Fati sooka obuze kubakulaba abatulaba musebe mutya amanya gange nze Namwonge Fatia olunaku olwaleero tuli ku kkooti ensonga zo zaatambula nga naye era buli omu aŋŋamba amagezi obuyambi bwe tusobola osooka omuwa bulina kubeera mu kkooti sooka obulira abantu otuusa otya wano olunaku olwaleero era ensonga zino zaatandikira wankubirako awo nga tuli ku poliisi emukono yes twagenda ku poliisi poliisi neegamba omusango gwaffe munene nnyo ne batusindika mu kkooti kati twali mu kkooti wiiki ewedde ku lwokubiri ne batugamba tujjako mawoleero ku lwokusatu kati tukomyewo naye kkooti ebadde egambye nti tukaanye wetulemererwa otuuka ku nzikiriziganya baddemu okuba nga baddemu owulira omusango gwaffe ku mmande naye nga ye Umaru era tebamuwadde ebbeero era asigaddeyo Umaru agamba ki kuba lwaleero twali mu interview emu nabagezaako n'obba connectinga ku ssimu buli omu nga tayagala kwogera na munne Umaru agambye eki olwaleero olwaleero agambye nti bamuwe bbeero anjijanjabe naye ate mu kusooka yagamba atuwa akakadde kamu kati ate olunaku lwaleero we tubadde ne kkooti famire ye tugambye nti newe muneekalakasa newe munaakola ki temugenda yadde funa yadde 10 ate agenda kuvaayo ate tunabayingira kkooti kati Umaru nga ye omuntu ndowooza tasobola kwesalirawo famire ye yeyina okukola ki omusalirawo ate naye ndowooza agenda ne kye bamugambye okukola ki agenda nakyo interview gye twasooka okukola tewalina kantu ako naye wayogera kantu okw'okwambala kugulu tulesi ndowooza osobola okukalaga ekyo kye bayita ki kati ye ngatto kati gy'olina okuba ng'oyambala eno ye ngatto abasawo gye baŋŋamba okwambala enyambako okw'oku kugulu okusitula okugulu kuba okugulu kwali kuzitowa nnyo nnyo nga sisobola kubanga nkusitula ne kati ennyambako kkeewewukaweewukamuko naye nga neebaza abantu mwenna abambi abampa obuyambi wadde ssente zenjagala tezinnaba kuwera naye nga neeyanza nnyo neeyanzaga ku ssente ze nnafuna kwe nnasobola okufuna kino ekigatto mu kkooti waliyo essuubi essuubi ttono ge mazima nyawo gyebaleko kale ssebo nawe gyebaleko amannya gaffe amannya bampita simayiyo Fati yaani gy'oli sista wange sista wo nyabo wange ssebo amannya nze Shabira Shabira Fati muto wange tuli wano okubya musango gwe omwana yabatuuka kati okubeera mu mbeera eyo kuba sista mwe namba laba muli b'amaanyi nyabo amannya gange nze Shamimu omwana okutuuka mweno embeera naffe tetwasooka tegeererawo naye yamala n'atubuulira ekituufu omwami kye yali yamukola tutandika okugezaako otufune obwenkanya
ngati wetu mujanja vanesa wazino tetunabafuna wenkanya atena fe cent tetuyina nnyo boba tunasobola kola chi omujanja nenga nafe tukola ko che tukola ngafe baganda be njawo naliko nawe ku police police yakoletya ngaba mazo basi ndikeye kubanzi jukira wali wabagambi mukiriziganya ku police awo kubye chikulu kya byonna si kya kusibo ba Umaru oba kuboneza Umaru wabula kya kulaba nga fatta sa lwako kugulu aha chikulu kya byonna byonna kya kumujanjaba bwe twali ku police twale magana nga family y'omulenzi ekyateeka wembeera balaga nti bo ba amaanyi abasirikale fayiro ne bagita ne bagamba nti fayiro masanyalaze kabajijewo bajongere wano ku kooti ebisinga byonna byonna bigwere wano mbalamuzi Kukoti mpulide waka vuhu ngano ngechalo chigana ba witness okujo kuwa Banda genze kankupulide buchanga ambao sida banga kubantu bafana na angabali Echalo chidamba chonacho chiweddeyo chije chibere wonga chibolerezo mvubuke ya kubo mwana Ate echo kulala abajuliza abali wabasitulo mwana oyo nga bamukubye bichibyo nabyo nabulichimu Nomuchale ya musibalesu nga avamo musayi mungi Chairman w'ekyalo yabatiisizza tiisizza n'abagamba singa banaavayo ne bawaako obujulizi ku Umaru bajja bagoba ku kyalo bonna nga babaagala babeere ku saidi y'omuvubuka kyalo kyawe ekyo namataba namataba yesebo fati kuna mataba tewalinaako wadde mukwano engeri gye nnali nkola ng'abantu siina mikwano kuba nafulumanga ku makya nga nkomawo lwaggulo saina muntu mbayinako era bebampa updates okungamba nti chairman ya studio kyalo ne bajja ne balumba omwami yakusitula okuddusa mu ddwaliro nga bamugamba nti wagezaako okujja ku kooti n'akola obujulizi bagenda baba mugoba ku kyalo nga kyekigenda omugobya ku kyalo ate oli egwe twalinayo ku poliisi yajja ku poliisi yoyo yennyini gwe bagamba n'akola statement kati ekyalo kyamuganya okujja okuwa obujulizi ne bamugamba nti avirayo atya n'awolereza omuntu atali wa ku kyalo nti Umaru wa ku kyalo nze najja buzi siri wa ku kyalo kyalo kyawe ekyo kuba kiyama naye tujja munoonyaako n'amataba nga Kampala sementi era eba n'amataba kiyama ni mwami ani bamuyita tabu eddala sirimanyi mwami tabu eddala sirimanyi kale katusuubire nti ensonga zino famire kati at least famire enjirabya kuba nali mbuuza fati gw'oli wekka famire eriwa famire eze twali gye tuli naye ekyamazima naffe twe twasooka kubimanya nga omanyi ebintu by'okwagala yasooka n'amuzibikira nga amanyi osanga n'amujjanja babakkaanye naye nga ye omuvubuka ye okutegeera kwe kwali kulala nnyo Waliwo ebibiina byonna ebyabakyala ebiyingiddewo okulwanirira kuba kati eno ensonga tujja kulaba fati naye yekizampo y'abakyala abasinga eyo domestic violence beekubye nebba weoyisiza bubi omwana bintu bya famire waliwo ebibiina byonna ebibadduukiriddeko tetunafuna kibiina kyonna kyonna Era tusaba ebibiina byonna biveeyo bitulwanirire Mama Fina yogera yingira mwene ensonga Beti Namboza atwala eno district tusaba otuyambe kuba abantu ba famire batugamba sente zimpa nziteeke mu kugulu at least baziwaamu balooya n'abalamuzi ne bazirya sente Justi muli baana bawala bawala feka fa abalwana batunyooma era tubadde awo ku kooti nga batusekerera we tuyingidde bonna basese busesi bagenzeeko ku fida kuba bino ebintu bya bufumbo fida yo yagambye ekiyumba mwatuuseeyo twagenzeeyo ku fida ne batugamba twagenzeeko ku fida ne batugamba omusango leero tusooke tuwulire omusango gwa leero we kiba kigaanye bajja kuguyingiramu naye nga twaleseeyo ebintu byaffe bitukwatako byonna ne tugulawo fayiro Neme human rights ni tugendayo naye ne batugatsoke tuve ku kooti. Okay, musoke muulire kooti kyegamba. Yeah. Fati kooti ogisaba ki oba abakulaba. Era babagamba da naye yongera okukatiriza ensonga ye. Abanda bansaba banyambe kubanga ebintu bya kooti za neo tebiba byango. Ngawo obimanye ebintu bya kooti seche si byango. Kati at least police yo eyina engeri gye so onyigamu omuntu n'abanga asobola okuwaki. Sente ne kati ebintu bya kooti obimanyi bibaamu enguzi nyingi.
kati binzo twale banga binzana twale banga tene bagenda bakine cha koti yeso osobola okubaka twagambye koma oku mande kati nokutambula kizibu naye atogenda kuba weyo koma oku mande koma oti time yo okuguru kuba nzijukira twali tuli ku deadline yo okuguru obutasalwako abasawo bagamba ki abasawo baine dagala lye bankuba buli lunaku nerye dagala empisebera ya mitwalo etano enuna mugali amasira muke batasa masira gali okubanga tegakola ki tegatuuka kuki kugomba era ne bangamba kozi nabaddeyo twaliyo de mulago twaliyo okwosejjo ku mande dokita natugamba nti guno omwezi gwentandise wesinyigiriza nga ku wiiki eyokubiri nenkola operation mbasiina kiddako babeera okugulwanina okusalako yes baba bagenda kukugjako kale tubasaba mwena abali eyo wadde ensonga zino zigenze mu mateeka woba oli munnayuganda omanye ensonga z'amateeka ezitambula zisobola okugguka naye tayimu ekizibu ekiriwo nti tayimu y'okugulu kuno ndi omusango gusobolewa n'okulewoleza omwaka oba emyaka emeka so naye ate okugulu kuba kugenze gwe wenna ali eyo ng'osobola okuyamba ku faati enamba yeyesimu ngiteekako buli wenkola sitoore ye oba osobola okumutuukirira n'omuyamba n'okwataganya n'olaba nga afuna obuyambi asigaza okugulu sister form kuda final channel kuobadde we out.